Insula enunji pride idiot yo eyange sufu eyange nunji studio unya bulunji haji mwalimu chizimbe. It's a Friday, guys. We are so happy to be here. But now Friday ebera vibrant ebera ina energy raba genyi betu leta ku lokutanu because bale sewe chikachuka baine bitone baina platformu bakute ku bantu banji baba yimbira obuyimba obususuta obo mukwano hey tugire chitulekechi Haruna Mubiru mwalimu chizimbe ndi nayo nakora lero tugenda kwa tunoyo lugendo rwe jemvu dewe bamuzala wa yemwe mwali manye chalo java abaganda be family music egos cream let's go nile paka satanezo kumacha. My name is Stella Nante mwasemtia. Yes, Haruna Mubiru mwalimu studio eranga bitu abasubiza nakorallero tumulina atuse banji banange banji tumumanye obuyimba bwatuyimbiranga era bwachayimba up to today tonswaza obufumbo yegwe yenzi banange togerechi era tukatwetuno lye byona byona yali mu Eagles production na bayo na Damu Cream aina businesses ezenjawulo H&M restaurant nebirala byagenda kogerako. Today is a beautiful day. I can feel it. Post they don't know get the name come and mugamba. Yeah, it's a beautiful day. Mm. Okay, just something about it. Now we can do it. Hey, nangi mkedi. Chibanga nyamba lo bulungi ne mfuruma. Mbampu yanga. Ah, totally. Nini ndo kula bijja kuba birungi. Ntegedde. Unkwaniza kushohaji. Nangi sabi senyo. Assalamu alaykum. Nzikizo kujogera. Yeah. Assalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Allahu rakat. Wacho kirizibwa kubanga chiri chira muso just bagaliza mirembe. Yes. Ai, chokede. Muza kwatulaba haji. Musiwe mtano banafa abatulaba. Abali wano ko NTV masemtia amanya ne dobo za jaru na mbiru. Eri akitoke yakola sente. Ah, byebyo. Ajo la bisabulunji wabale kuomera show. Amina. Nkachayi katamu. Nawe kabulunji. Nkachayi mwatu. Wanu mikola we mutwe. Tojanjala tova ojanjala no tava onja duva okuse. Ate bo tu kawano. Mm. Oise kwa ndiwa kwa masaji. No tukanya kwa kachayi. Eh, wemva wanu kati ngenda ku masaji. Ku masaji. Kwa kachayi na kunyiganya gamu no muno. Eh, hey, I know eh. Balaba munyirira nyo. Nyimwe muja mereje. Byonna. Balanced diet. I know. Era TV ebikola. Nyo, byonna anti. Sija kuva wali. Taina jolaga. Asiraje ngenda. Hajo doctor ndo lirutia. Doctor na alhamdulillah kede bulunji. Twakede kusala ko na kusaba na kwebaza. Amina. Kati atewe nze mukubo. Hilali wa dedunji. Chitofo. Mbade manyinti nafuna muka jamu. Na hiyo wenzu kusate ntusedma wirawa. Amina. Kutigiza mwavi tegati. Mwategi kawaru unji. Amina haji. Yeah. Yes. Ah, manai haji. Watulaba. Mm. Haya, ya baku banyumiru obu yimba. Nibanyumira music. Nibanyumira gwengo muntu. Mm. Baga lukula gana nawe. Mm. Impact jore som society nene nyo haji. Amina. Ah, katiba tuwategeze. Mm. Haji, azali bawa. Haji. Nze haji Haruna Mubiru. Yes. Nze ali wo mwami obo mugenzi Haruna Mubiru. Yes. Mama wange Margaret nabatanzi. Oh. Yabera buwatao. Mm. Ebu naye wagalani deneye. Mama Margaret nabatanzi muganda asema kula. Okay. Asema kula kwa damu misachi. Eh. Kakati yao. Yes. Nasoma kebingasa. Yes. Ni mala era byenkozesa. Yes. Ni musajja ndi mfumbo. Ninga haki tezina gwayo. Ah, tusobola kubalira haki haki. Ah, lwachi. Lwachi. So akati. Yes, sir. Mzali bwao Gaza Road mu Rotate. Olaba oluva ku mbuzi. Okay. Oluva ku mbuzi Gaza Road ya wafe mchalo. Ate bukoja mayo bio kuvao okukira wali bwati bwe bukoja bwange guli wano mukivuga wano eyawe watyao hi bana odayo kono lima kubi bajita kulima kubija nabadde ku bankole de dapati gumanche nabade kojo ndeka
bandeze nokundera gobanyesa je kulu era nebazawe wate bonna samisa kisema kula yeah banko edeyo kapata nga kade surprise kuganade nange sibiriko naja nebanimba limbao nga bakukuliza nga bangamba banjagaliza. Oh wow. Banjagaliza shenunji. Of course. Successful. So nasanyuse nnyo lwade naku lunch. Amina. Ati unjo kuwe na mimi mkwano wejito mubulamu. Yes. Nga bakwagala. Naba ko naba kwagala nigwe. Naye chifa ingereje we ingereje bakuza zimpisa zewe isambantu. Tito. Kakati neisa yangi. Ye kwalizo kubira nga nchali mwane waka. Nisi nga nali chana nga tibyo nati bali baddewo. I know. Yesu kati newa za Katonda yeah. na banku za bulungi kitofu nchama nyidwa ngo mwane waka yeah yes a oyogede kubakuza memory chijo singa kubeda na bazadawa bakute biche bakuteeka mu byojukira ibicha kuyamba paka kati nze sakula na mama na tata okay na mama yaliwo ate tata ngataliwo nebo na banyamba okunkuza bankuliza mu mkuze nnujo wawa wam abazadde bana abalooza obanga otukulidde ku step mother nakutulugunya getofangayo kyagamba kye kituufu tekijja okuyamba nki kubanga alekerera ebirungi byali alekerera ebirungi byali koze kale obanga akola ebirungi n'abikolera gwe ng'okutulugunya gendo ono gendo gye gendo olime gendo okole bw'oti akutegeka yes. yaloza akutunya yes. ninga atakola chi kati binyambye nnyo kubiranga awamwe na bisanga aterye kubuli lyelintu sizo kubo bulungi wanwendi toka kati we bagamba kila kumachagi nonona olusena mazi gendo yero rujja gendo teka kemere tegule ebintu jijemini mweji tuyambe mbulamu kubera nga tuli successful. Ngukula umanyo kula umanyo kula. Yes, umana manyo kula. Baja angu, yes. Awali chirunji ulio mcha cheyunira. Yes. Okay, abazadde abana bali abaza muti amanya bakulide mbere abaina chebe kwasa nti bikaseera buli chakoli chintu nga aba excuse anti mnaye nakula ni step mother anti mnaye nakula ne mabisa bubinyo bakola we bati. Bakola echo chenyinchi ya gama ngokole kubanga abali abana kati byebyana. Abali abana wakachi mama cha chitadi shimanyi chana cha dadi chana cha mami. Nga techikoze. Yeah. Gwe baku zukusa kuminemu ugenunu na mazi. Chokate yu musanga abaye basi. Nga gamba guavoku nuna mazi. Gendo zukuse munu. Aha. Aginda na avi agende kusomero. Ato mkume konga alia. Yeah. Evi tubijewe ya mazi dokulia. Chokacho chivudia ni chivau ni chitamula ni chikolaji. Nechigenda. Gwe yake dokuno na amaze ya mtu edo nubile. Mule kawa nevi ntu. Gunde hata italinyariyo. Kumbe gwa kutende kaa kutegi kaa. Chito. So. Wagachimanga wa amaze. Abantu amaze. Tuwaina. Awe sima. Waluwa mudumuwa webu wata hao. Yeah. Awe watu tuwaga chima kuhu. Na chima wantu manji. Na chima waluwa ujibaita emitiane yo. Inkuluze bugunji ne chima wegali ngagabuze kusalama binji nawe ndeka atulaba ne agambe ene ayo na chima kumazi no chima ne chimira dala amazi agwo mudumu niga na agali ke nkoma no sedera no gwayo no uga tuitambiji kitofu oro mubakuzibwabo abasore abakuza ni mukuyimba ngo utandikiriza mu butongo byagala nnyo obanga tochiroza nga nako nje satandikira mukuyimba natandikira mu kusala mviri nemva mu mviri ngo omuntu omulenzi nanga yeyiya nemva mu mviri in fact na ngo bako nokuvuga boda boda yakagali baka gwali osala anko misa chemvidi ah misa chali mekunes pa konti na msali mvidi ba uyu wa juna yi ama nzinda sali mvidi wa makale ne nkola chi ne mpota ko bino ngo mulenzi nawe yeya yeah. ningenda ku site ne mpeleza ningenda nenjika ko kanika wiringi nimbivamu ninzira mu mviri
Nviri nenzivamu nenzira migati mukole migati kayungeyo era abantu abamba manyi ntinze banza ala kayunga nimbira yuna baba njola nyonyonyo nemfuka mwale kayunga okay so era sibuka yenyu waliwera nawulira wali akantu akaliyeyo akati kali bwa aji mobile kayo nenda tsigenda sibye naleka yo eh tsonga babi naleka yo bawuli byali yo bitu batugendira ko kale akati yao akati yao nenzija na ina jaja wange wano mchisenye mmengo wano ainetakawe mmenga jaja sem tata asema kuluwe kati ngakola saluni na mulimu mama wange na jana ngatu salidao kati tusale mviri kamashini nga wekali ni echiro ngenda mu club ngo club wezili yao lies on michebio na imu mwaita mjaka Kampala mwaita mwaje sio mama yu mzali ndwa so wakati nitugi na mu club yo obo genze misauli maganjo ni wajani wa baby umma byange ebya saluni na inga mwenko lati inga mwensula kakati sema kula weya jangida yena agenda mu music olubali mu oba yali mu Gibros okay. Yali mu Emitos okay. Ya Umaru Katumba amulirako okay namulirako muliyako amulirako Umaru Katumba ati ngamwe bazinira mu bajaye ja saine kisimu kino kisoneri kisonya kitadde wano wakirabako wachita wake eche chiriko erio erio echo kakati nga newe mtu abanga line nga chimyansa chiti kati ngatako yina kuba ye chikalu what ninga wano chiri wa abikudde chimbide chesimbye mu rubuto wa okay kati ngajia no budde akadako akanyiganga ko wano mpewa ngake ni watu bunaini akati ngatukanga kanga ako misach osho akati ao ngajia tani so kujja tuka abali bamanyi nti waka abali bamanyi nti ndongo mbi batani kukubira nga bajagala kubanga yali atani so kuchuka chuka obulambu bwatani kuchuka bamugamba ngo kusoma na abivanga ko ngagenda mu music na kuzigundi ebyo akati edda ne music chali chivumu omuntu ayakolanga music agenze kuyimba ogenze kuononeka nga ne meeting zisoka kutula kiringere ebiseera byakati okugamba nti oli agenda kuwasa mudongo meeting zimala kutula nga nnya batulowoleza ddala nti abadongo tetutegeera ninga ate abadongo tutegeera bulungi guno gwafuka mulimu gwakola ku NTV n'ozimba zikalina n'ogule makinde naffe twatuukawo tegeet ate ne Kampala tulengerayo kitufu so kati gwafuka mulimu tuwedde abaana abamma graduate nze abalala bali kati tulina bakola emirimu emirungi abaana baffe bakola ebintu ebyabasoma biwagamba nti basoma kifo tusomye naye abaana tubatadde mu bintu ebibasuubira ninga sente zijje mu music yes tulina abaana bazanya basketball abalaba ba riders bavuga moto bali motocross ebiriko ebiriko why not ochegede abana bazanya n'abana bamwe ata bamwe begomba abafe anda ora benseno toka kati bwe jempitide yo bwentyo omusala gwo gwasoka gwali kuti haji mukusala enviri omusala gwo gwasoka ani abikuyigiriza iye abiga ngo muntu abira ko nechego nechiroto kati mwebyo mukusala enviri nacho kyalimu nanchitukiza naye kati we nakole ebintu ebyo bya ebyemigaati ne babba ebyuma byange semakula weyanda banganga asala enviri n'agula naye mashini ngaagala tukole saluni enene ekitegedde akati saluni eyo enene ngaziina eri kati bwe banziba nangamba Haruna bajja ku tufumita abayayi b'omukisenyi naye jangu tugende tukole ki tukole kakati yakingamba leero ate nkya nampa mashini zeyali akoze ki zeyali aguze kakati munange nga nazo bazibba abantu b'omukisenyi awo nsi wango emabega w'ekisaawa abantu lugunya nnyo kakati nga nvaayo mva mukisenyi awo olaba angamba tugende tukole kati andeeta ewaka okay. Ewuwe nasula yes nasula uwe olwafunye ewuwe okay. Rumu yeji
angamba tuwe baki wano. Orowa awenye? Tuli yao ku Sabah Road yao. Oba wakaweta vote. Na ya wa kusabala au wanuwe watu wanuwe kuruomba. Okay. Nga tutula au, nga tusubi. Nga bagenda, bagende yo benjera kale kale tewe. Maite mwenjera kale. Kale kale. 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 Sokatu umulemu haji. Okay. Sokatu umulemu kumoka story hako. Asofu nyo. Banda, ochari kumase mtiatu ine Haruna Mbiru. Tukaya kumula mkatono nyo. Tukomeo tulabe ewe biya kuna ngambu tu. Biya muinspiringa, mtu kipinga nga aguinga. Okipinga nga atambula, nga atambu zevi. Ntunga kugamba tatakowa. Yes, katukomeo katono, tovao. Ya music we chikaga. Eh, wa chikaga. Unkulabye nga otede de ayina kutolo tuse. Ngampola mpola. Ngampola mpola. Ndwa siwabi. Ya siwabi. Siwabi. Bale. Akayimba we baleka akasuti kaundo yeyo kaundo. Eh, kaunda suti. Na yujita kaunda suti. Wajisabo. Yanae. Mama na nyongo mwana mtende kingo yuno. Eh, babu ita kaunda suti. Kaunda. Bebyo. Bebyo. Bebyo chitoke. I have story chidi ima bika wichi ulu riimba. Tukena kunde kwa hili story ya fe just tutuwe mkatini. Ah, alwa, alwa, eno. Eno. Duno. Kakati ulu riimba. Naliku mukolo bunamuaya. Okay. Na ina mkwanu gwangi wangu ita kathe. Simanyo ba yachijukira kakati obaba ayita mu binji no musajja we eyo waguru eyo kakati mba nyimba bwinti na jana muahaga kati we muahaga nempulira ebigambo bya mugamba ni amugamba ekigambo na mugamba ntegedde walito nimba ntegedde ekigambo kyankwatako kakati nintandika nenyambala omukolo kitegedde kino kyonkoledde nkakasiza ebigambo byo ntegedde walito nimba lwaŋŋamba nti enjagala bino nali nabyesunga kitegedde bulungi hajojina olina omukwano oguyimbako n'obusungu mbulina oguyimbako obutegeera bulungi nnyo walumu naye tulemererwa omanyi omukwano muzibu omukwano yeba naki kibayita omukwano kusaddaaka kusonyiwa sacrifice newe saddaaka noganedda Okay, today wali Oze imicha sakule misach anko misach akulese. Andese tugende tukole na yinga ate wandise nange simanja kola. Simanyi okuyimba nalinga nsale mvi na yinga nyimba. Yanga bagamba kakalenzi. Ngogegenya. Akalenzi kajja kukayimba nga semakula. Yaina akayimba kesi manyaka. Ntomede bimba akati yao ninga mwegomba nyo yayo omucha kula bila ku chamanje endi menta wange nya sema kula twakulira wamu twalianga wamu echenja uluchenja wikeri emiri yitwalianga yali mubi ninga sema kula yali mubi wamva bolika ayi indako tuli nchitegedenga bo chogedde omubbi wenva akolatia omubbi wenva na yasoko kuva kusomero najja nga fetwali anganya binyo anentula kati ekinyebwe kyo chika wechi ekinyebwe kyo wechi wola entule eri yerambawo
kakati yewe ya janga nga jamu ate nga tanyenyezi ya jijiramu wanu kakati yewe ya jijiramu watu na yela bilo kwenye na nyenyamu wegata ainge nukwa ni awa nsaja atu nengkola chine nsirika akati abali yao mbandi yao mbisa wali ukumpi mwajaji wawa ile katuwabe nitu wakate zirimu ani ya soso kuda kusumiru ntisema kula tiyo nga chibi azibe minu ngeji nga chifaa chitasa kulienda mbele nejulua anti bali nga kati nga wolu gena kusumu baba pupegela konti mbele ya gundi gundi mjiteke mdrawa uri ya jange mbelezi ya mwe ili omu mbana kati atenga ya guwa mwiafe nga jingu yangi nga jamu ntula mjiteke ete Entule ya kuru manu chosawo chani. Si munu ndi kumachi ani mma. Nangi nalizi za agala. Kakati kwa manye tula kuru mondi. Mbulika. Yes. Kakati nangi. Kati nga watu kwa ata haba tusibibi sanja haba geno kutocha. Yogera anya bindu nga gamanze. Nse jipisi. Kati weba mja konga singa ya masinzi. Ndeka. Era iwe na binanga mwenda kwa li kuselena ngeenda biba gamba. Uwa nukuselena. Ngeenda biba nyumize mbozi yopaka. Banange vitu nyumize. Kakati. Otio. Chiyakola. Echidala. Enanansi. Hachukola. Gabang enanansi. Gaziba. Mulusuku. Si mulusuku. Watu wali. Mchiyungu. Watu wali. Watu wali ya. Samba enanansi. Nga mpamvu nyo. Kakati nina nyinize na yenga. Akayumba ya kasayiri wa semba. Nenga enusaidie ni wasokeni wafe enanansi bazibanyo otio kati yakola nga basinga basibe miguwa enene zali nga wakati ezizi na magundi nga binene bwebiti ati nga bayina chigrupu chabwe wali oserunjo ji noyo semakula nga basibe chaye chiwanvu echaye chimanyi omuguwa yes nga bajanga kati nga bazimenya nga ziba nyinji nga ziba nyinji kumbo lyo musaje yakozichi yabalabye yes akati gabazi bagati eh ngabajja bago basika beba kawansi mu line ono yajiranga mu line eno otio inanasi ziri mu line eno na nyine inanasi yajiranga mu line eno otio agenda kutuka bwiti no msaje mnanasi emisinde ya baba kwata baba lesa ku migu Lewa kumase wakula. Tumagena gana ye. Mukube na nasi. Nenda, si mukube. Muwele kena kukuno hindi na wali. Fetu wali nanga chwe denga wali tamboku. Fetu wame nyanga ni mboku wakube. Bakutumo mungo, noleta hakatini nyaka sebe. Dalinga mbamuko. Nga mbamwe emumi. Katinga muna kubu sumu nangi. Inga wa. Mnyeda nalinga kalwadde nalinga edda nalinga aga kalwadde katukasije katumuto e ngabanga mba era yagenda chogira mudabika na ina scores na izawo na mbukuru okay yebo agamba bwagenda agamba abantu okay nenga agamba munalisagala kola Mr. Kid. Okay. Mwenye nalika zungu nyo nalike elu. Nga jimiswa juni juni na. Nga jia green. Nga dike elu nyo nyo nyo. Nse mbeda ya wano yin kwa zulu. Nse just weather. Weather. Ka weather kika chuse mwako. Yes. Nenyuda wecho. Na ye. Yeah. Nenyu na yon fude yo. Nzira wali. Okay. Nga tulu eta nga agenda. Antua langa tusula mtebe. Bagende yo. Namba haji tuyedu tukaruna tuyedu tukole. Ntuka wana angine vinso vila ngami nkwale chinza hata inache mani. Ningo kuimba kulinku mani mmotwe. Ngegenya. Yes. Nentandiko kuyimba imba. Wakati zinaguka wedenu nyabwinti. Wenezula nezuli ya mkustula viuma. Ebiye ndongo. Ebiye ndongo. Okay. Eji nava. Ni. Ngosula kati viuma. Ebiye ndonge yunga. Misa che ngomwele kela kwa over just generally. Events. Ya agundi ya igozi. Okay. Otuingi demu igos. Okay. Okay. Oingi de. Mu igos. Otaniki demu kustrabiyo. Kustrabiyo. Okay. Olo nsitula, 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 nsitula. Na yeni ngama ni kustrabiyo makuna azja yu. Nenzi lako kumashini ya huiga wa technician. Ninga na yeda munu munga mirimu ojimanyi. Oshakide. Yeah.
Nenga kumikiso uku. Semakula vayo buwati. Nani semakula ono tuwa kula fena. Mm-hmm. Ya bangi ntula zange. Uyiku kumujiki studio. Kose ntia. Nsirika. Nenga mokopa. Nganina akatabu katika mfa wano. Chitofu. Ntani kukuwa nikangi njimba. Nazino nyanyi nekula nyo research. So uli alie yu. Uigombe umuntu. Yeah. Mubunji sosi mchi. Mububi. Na imba. Na dako ngabuli ya dako na imba. Katini ngabe dobo zi nge njigila kufa. Ninyinya, nembiranga, manyo tuwa nga tukulamu mubiale yu. Okay. Nga bateka kebi umba waguru waguru nibi warampibwa. Yes. Katini nga tukubi kubala yivu ngo mimbi ya inuru imba kuoru. Mm-hmm. Nsasirako nawe, Rita Guma, ngasa nisukura baka mama, nga tibi kubala yivu. Yes. Tugina tuitorole charo. Nenga ze nyo nze nanga. Mujye mulabe misa kisemakula Rand Mainja Catherine Kusasira Irene yeah. Namatovu uh-huh. Woteri ya Masanyo Eagles Production yeah. Yabarete banangi eba kati dobozi ngali kwa chi divayo oro kuimba kuno ncha tonna bavulunje kuina mu kulina mu tonna kutandika nina ino mkwano gwe bamita semugire mungu amsasira yafa okay. Yinga kubana nganja kala nyo mukola ko mkwano nga zenfu natugawanira wakati nsobulo kwegula. Okay. Na nyigira kodi. Yazi nyingo mnundi yogu. Ni nyimbo ni mbaro Irene Namatovu. Tindavanti anganko za demo mwana. Gatuli na yesevo. Nabole lako nange wendera. Oruli mbari natandikirako. Katibari inga wetuka mchitundu. Ba pangisa hotel. Yeah. Inga ba mbala ba ine pale vya we yeda. Baba katimu. Ba mchabi kola simani. Hei pali ngayi bagwe na mtu kuleyo mboda ni baguli pali ifana gana. Tak shoot. Na bwe na baba bonda musamu baba ambala uniform we. Eh fashion e bade di mukoma o. Pali pali. Eh kati babi ambala nganga ba ngamu endanga babi guzinga byo muwa chambali ya ubaya ndiwe ya. Ati yatuba inga bali nyakuri. Atia. Bino kula bade ne pali babisibye bavude mu. Abamba wenjula chi kateni za lodge. Baba. Sema kula na jana ngamba. Mhm. Gwe. Imba ngo msajja. Ndio. Mhm. Imba ngo msajja. Ina ko ibanga msajja. Idopozi ya liditia. Andi na nyimba toni za waguru ngampa ni kanyonyi banga mchala. Okay. Tukuvulu ndoza ni muri. Mhm. Ni bachimanya anti nsoro kuyimba. Sako mawo. Mhm. Ninyindi langa nyongera. Mbwe nanga na sigala nanga wali. Okay. Akati ni mpango ni mugamba sema kwa mugamba ninaya kaimba. Mm-hmm. Manjaga la kaimba kanyingiza ku stage. Okay. Umaka utuli umaka chao. Eche miaka bireke. Bireke? Bireke kwa kaze na kaimbile miaka abiri. Kati tubive na kukuhi. Kakati nange. Ntani kakujimbiza nga wapa ya kaimba kamu. Na ina kati guma aido muto. Ibangali nsigaza limpi, abakoni mbabo na voto uliriza. Ibyo vigambo ya we, ngambelao, ngambelao. Mm. Paka wendo nganza angati jiwa uimba. Ok, na guwa buwa ndikida? Ii. Ok. Ati mvao, haono nzira wa. Nge elebiye mirimu. Nze nyala funa sent, njagala kuiga, ni ate njagala sent. Nita niko kubanga njagala chi? Sent. Kakati eri, enebyuma tebachambalira yonga nga mukozi wayo kubisitula ate neno echama zimanisi naba kutuka kusasuma kakati awone ngina ngane chawa mpola mpola ne nempo mulamu ne sigalange wakanga ibagenda sigalawa kati ona sigalange ni wakanda genda nga mu bibala utegedde okay olu nyimbe za semakula ne nyimba ne lulirwe nina kati nyimba nyimba ora semakula nezo eza semakula ngazali nyinjiko yeah. Samu va mu na mudibera mu tali nyimba mbalanga iyo kupitise ewa ene uzira nga bafuwa okay kati bafuwa ora utazo kola sente eh mfuno mana otubira ni munange abangamba na ika kati iyo rigu ya iyo rigu one nimva nenzira mu Mpa Propos Band ya Mami Abati Chewalianga
abatu wali angoyo yali mtawani wa Jackson Daula. Okay. Kati abanyamba ko nabo. Mm. Banga. Bangamba kakati we banzula anti manyo kuyiya. Ne bali tata we nantwala. Mm. Nangamba kakati wofuna ngayo ku kuyimba. Akoyiza ngokola chi? Ngomandika. Ngoja. Okay. Nga nkutereza amo manyinze ndi mukuru wa art bichi bichi. Mm. Nga okay. Baba, nganti kugenda ili ku ofisa ko chayo. Hey, you think it? Yeah, I'm going to go alinda bazize kuwawe moroka zangi bazisibye bichi bichi nangi nyonese tulilo mwona katawo kange tomuvako Rayo nese tula mwaita wena kubili nipandi kakalala nese tula urokuba njo chayu kati nantu wala mbandi nituimba tuwaitimba no mulenzi wa mita Grace Morgan okay. Ngafe ba kabibomu Grace Morgan kati yali ukene kati mwali muno okay. Aina kaina kaimba kapya kagendo bawa okay. Kati tubalula amalobozi kati nimvayo nenzira mwate nga nempandika kati nimvayo mu bibaro mu unavao nagenda mu Daman nagenda mu Josam's band Josam's band yao nanu experience ninga tera nsula wasemakura yeah. Uruna ya agami nduza nangi kaneji ngataina abantu abanji tuina wagamba nti atono mwana vwati nebwati kubaguli gwali mulimu chitegete yeah. Kati nganzireri wangina mpapo Joseph's band ngana yo nyimba ya Maria mulindi kati kavuma musa owa keti mamu gambiri wali akana kayimbanga semakula hakarezi oh. Nga ngamba kati ngatuli na ngatuyimba kanyimba okay. Nga gwejangu yagala kuyimba abo yagala kudamu ebyo kisirubyo bwati anti nange nyi bwati tekati tategira bunji yagala kuyimba abo yagala ebyo kisiru otyo neti sebo yagala yes. Okay mukere mbati vali ha tukira kubati vali ye wakatolo bwama nga nyingi da Diamond Production yeah. Diamond Production niyo njingi na nasanga mba kafuru vamu. Atene liyo li ali somirati la. Yeah. Mm. Banga anko kato mungu wa msasile. Yes. Nga muja ni mtuuru uregulo. Uregulo uregulo nga mino kuwe lao wali monsisi. Daba Rebecca Jinga abu wa Baloi Kapare wa Dani Kabenge. Yeah. Omugenzi ali yawe. Nakati nga wali tobe lao mbu nzi manyuku baki nga kuka. Mm. Nga batuza wali mkatebe. Yando za nebasima kuli laba itakeyo. Okay. Nabatuza mukatebe nawe nawe nga kati muandike njagala luyimba atyo nga tuandika tuandika nga tuandika akati oru ati omuyigide dala akati waliwo lwadira nali ndi awo nemfuna idea ye kitoke kifansalira kati tuandika ko olunanya ndwe ulira nina luyimba ange eno nga bampachi sente nasina mugamanti nduina mu bibali na sigala mbiyimba olwaka na kwabuli wako kubibezawo yes ati na nyimba luyimba lweni ibaga banfu abanji ne twatu lakole ne mugamba ankatoni no luyimba janku imbiremo atio irawe no luyimba na itabali banne ndi akalenzi kaino luyimba kitakitegete chikakola mbandi ya nga anaye ndutunda Mugandu tunda. Ngatuju saga utyo. Akati mugamba. Abana ndu tunda mtwa 15 isere bajali nyingi. Mhm. Aba 10 semany. Mhm. Tayanza sura ngamba kali rumpe. Akati nga nsigala ndu yimba ku PTC. Manya kayo ku mabala. Atenga ba mugamba abantu benkola nabo nti ulimba ata akasaja kaluimba. Anko katonga jja. Ngabo wajja galinyi. Na gani ninyi sa nawe yawe galinyi kabengo yosimulaba ku kipande galinyi meaning giga angubi hey. Ama dala gabati vali agambuka mimi gambu galinyi galinyi yes, yes.
unange atugamba tugobye katukozotya nenzijanga nemje ninga okusula ninawo kubanga omukulu tunda gwaito manyinti ramanyi nyo nalisi chimanyi yeah kati omukulu ngachali yere waka kati yadanga gwenno gudda mukwebaka nenga awulide bamuulize eri nti oyina gundi oyo omulenzo yayine oluyimbo lulungi ennyo kati yakomawo nga yansanga njoze nga gwebangambye oyinayo oluyimba olwokolaki lwoyimba lwoyimba olulungi luyimba ki nendi omuyimbiramu nyangambe nkya tugende mu studio werabire twalutunze webale ennyo kakati nebijja kati abiwulira nti oluyimba kagenzi kagenzi bayingira studio ne doyini mutiwa nange nyingira ne misa simakula nekyenjawulo ekyali kuluyimba olwo nti nali saala okufuna mu kashi yali tansasudde kakati watansasula nga yali ndagaano ya mimu ate nga agira bugizi kati naye nayagala lukole mu lusungu nange nenkitegeera netulukola netuziteekayo nezizanya ziti nenuyitawo paka nakati paka nakati yes so nyimba nyo abakyala ne baluwagala ebiseera bya nigi naawo okitegedde nga paka kuyimba kati paka ku mikolo nga story eri interesting behind ekitooke ekifansalira balina okatuzanyiramu wali nga tugenze mu buwummula tulina okwejjukanyamuko nga eri story ensufu nnyo eri behind the song is the inspiration behind it lulungi enjoyed and we're still enjoying it nyimba kugamba your songs they stand the test of time newe buli baddi manya okay so egos out abantu babulireko ko wali mu egos okusomozebwa because it's a group of musicians ira wabira we bitagenda bulungi ne mwe kumanga mutya ne mugasa ebyo bibamu ne mboli muli mbibayo just go ino kubanga of focusing ku cho ino kole muntu abane biroto nze mpisa mbinji range ziza kemino mingi naye mu kyonna kye mpiseemu kindaze nti obutanyuma mirimu n'okumanya kikyoyagala kikuwanguza tolubirira oli afunye atya kubanga nze nafuna emitwalo ebiri nafunanga emitwalo ebiri mubakama bange abo naye nga kyembajjako ate kingi bo baalabanga mitwalo ebiri gye bampa nange ntukeko ekiseera ningamba naye nga bampa mitono nina obuvunaanyizibwa nina abaana nzimba nga bazimba njagala okubeerako obulungi nga nawe bali obulungi naye nasigala nga nkola nemmanya nti wenaakola mu budde bwabwe nembubawa bwenaagenda mu bwange njabukozesa bulungi kola kyenjagala weewaawo bwetaafu tebumanyi tteeka nenkola nekyanyamba kubanga nze nali okuvaawo kwange singa navaawo nga nakayimba kitooke ate saalifunye kino kyendi kusaawe kubanga nayimbiranga abantu besireese ngaabantu bajja lwa Ronald Bayinja bajja lwa Misa Kisimakula bijja lwa Geoffrey Lutaaya ntegedde kakati nga namba eyo mbabbako audiense eyo olw'ebyo bye nali nnina kusikaddaako nakozesa amagezi ago n'ogumiikiriza nembeera ng'ate ku ssaawa eno twatuuka ne tubeera ku mmeezi emu yantuusa kubalangira naye nga buki so kikuwaaki tonyoomanga akantu katono singa nagaye emitwalo giri ebiri tejali ntusiza ku miliyoni kitofu okwogedde kampankirayine ako akutwale mu kuwummulamu tukomewo tutunuulira awaawo ng'ova mu egos otondawo eyiyo 2012 I think cream productions cream de la cream tukomewo jarabibawo wano nga mwenda mbakube agituwemu gakapera ekitooke kifansalira n'oyo gw'olina muwanyirire
neka nawe chagala kuno na do na inja ko kuyimba by the way no, rich ani ya kuloga ani ya kuata ato waliwe yandoga nagena kuchi nagena anti mkuru wange mayi na we mkuru wange ngalange manyimbi suba ninga Mwita mere, mwita kulia kuchigujira. Nida, mne wetio, nga manyidubo zino so deep. Eh, misere, sika ndaliwo. Eh, walidida wa? Mwani mpulide. E, misere walidida wa? Nange, nali kusumido. Haji. Haji. Echitoke. Echitoke. Olu yimba nga lwa sabula. Rakuba, nilukuba, it's a beautiful song. Atene kati era nabana tukuli kati oku chito kitedi kuna generation tuliko ntio bachi anti abigambe bya magezi tebiwa ko kisera tebayipimira kisera buyucha chiba chege chiba che chisinga so namba nyo baganda bange bantu bato bange abanyimba tuimba music yoli kuba fetuli basomesa music atanja ku stars abachi Oluyimba olubaako audience ngotemako nga nti aluno kandu kubenga jaja taliwo kitegeeza oba abajaja bonna oba bajiemu kandu kubenga bamama tebaliwo kitegeeza oba kola ki n'eyimba oluyimba olugatta terujagadiwa story ya Kitoke obadde oli wano ng'ogamba ennyonyi nga ebalese n'okulese n'okuleka Olo na olo alulira. In London. Yeah. Well, we want Emiruna. Emirundi mwenda. Neka. Newa na ibitu bigwa. Na imbo limbolo, emirundi mwenda nga uli imba we ludamu. Nga bakunganya pound bitano. Ludemu. Ludemu. Hey. Ludemu. Stage it. Allah. Can you sing it one more time? Chacha tabu. Ati olo olwi ogenze wagendo otya okuvenu. Elandani. Elandani nolo sebo lorimbo lwali lwa amanya amasanyalaze free phase. Nangi naluya nali manyi nti be anthem. Yeah. Era ngamba nya abaana wano nti mukikuba nina bengamba. Mukikuba naye amasanyalaze kintu kintu kiba kakaseera. Sala kabenge ki. Akati. Nchikuba kugamba. Olimba nalukuba nangi nalontisa. Wow. Nali manyi nzigadde okuyimba. Naye buli kintu kibaako akaseera kati gwe akaseera ko time yo gikozese bulungi mu buli kintu kyonna kyokola manya oli mugagga oba tokitegese kikuma bugagga bwo ekyo kijja kuba mwavu ate n'omusiru amala n'afuka omugezi n'omugezi amala n'afuka omusiru singa aba atakozesa bulungi era nze ngamba nnyo abantu tovuma muntu nti ogira obwavu nti ekivuma tebakivuma Nuhuwa vunyanti, kutuwa ilo wafwa, tewa chivuma. Kubanga, mkuchu usachusa, Allah kuchu usachusa, justice, temyalari sonowe rate bilionia. Wow. So kati olimbo, nali, onsituziwe vyuma, ya, pamuko yako work permit, ya supidi. Nyo. Hey. Ono bali bagenze, ready je bali. Allah, ayikwe nozote. Bagenze je bali. Nga nga tikati. Nga batu te. Nga batu te nga mwabu abagi na nino kubamu. Yes. Nga nino kubeiramu. Not you. I take it. Namba. Nse kwa ya nilize randa niwe batu. Yes. Twa ira mwami SIPC ngo bami mwebaza. Oye ya soko tuli njisa kunyu nyao. SIPC ngo. Tugenda wali Upton Lane. Wakube ugo batu ingiria trim limousine zirie ziva kuno paki hili wali oji ingi demu gwe demu zi kumbaga yo sirika wali mba denge ndoko naije kari kachideke kari yali mbaga yani na esi zezi neza mwate nge vaku noneri nge mara yo sereno wanfu Yo, Eva, no paki eri wali eri echari wajela. Ngatu yaai. Eh, gamoni muli mozin. Empamvu ziti. Empamvu zidinga nyaziti. Zise yezi seba star. Ni watu yiri evi muli. Pasta ya mkunyonyi ya uli detia. Ya uli kiketi. Why? Nenze siri wa mchalo nyono. Anenda siku pena. Everyone has a first time experience. Okay, kari. Uli umali na. Kari. Ya nyumira. Vanga. Jina linsubira, yeah. Imala na jimanyira. Yeah. Wano mkusituka,
neterera nga ndindabangali munyinyo katete wo chubira munyinyo tubanga abatudde wana banyunyawe bat ye mwana chimanyira we opposing okubye kirawo newe nyenyamu nyinge bala awo mutuka limo zinzi kumenu pakidi welcoming committee reception ganda wangi obugoma ne buvayo ebimuli oh dear none umusajja ali ategera banange sengo yategera events management eh nache na yera bachimanyi na banange bina kolbe twagenda nabo twanyumirwa tusaba busabi mikisa tusajja musabira mikisa asigalinga center charge funa yeah eh bibyo nabya atongira yongira yo banga no gendera ndani bisere ibyo chali china chikongera ko yeah right Ngoda, ni baba yi, ate mkuda, mwe brigato ni Juliet. Mwuro mwuri omaje ya kagoye keika kasa. Chitufu, ate nga namwe mweti se, ngoye zizi mjeri. Parfumu yekubanga kumi. Mwuri omu ya galo jefu yireko. Chitegede. Nga jefu yi parfumu chi. Nga nyingi la mchizimi nugamba ya. Nga just chi cocktail chidi ya, tuja chitegeda. Ya. Nga gweno ugwira na kubine vya oile. Aji. Chitoke, chachiri yako? Nakati. Nakati chitoke. Amanye, kare ngami nti visele. Yeah. Nti uchinchuba wake chisela. Amanye gacha tekati gazemu buzi. Chitofu. Gakomye wu. Over time. Gakomye wu. Mwema gambo rimba. Kupanga lwali lwachi. Lwali rimba lulunji. Rimba lwa magezi. Chirunji lewe chiba mkugamba. Chirunga chirunji. Niyo chiba mubibi ebi nji, chiba la mchiba yunga chirunji. Chitofu. So nakati uwi mboro uchari uloji. Okay. Haba nzuki haba chala yuna ubisele ebi. Ngo mwami ya kula kaka ntukatona. Chitoke chifu nga mkona. Aina kaita kaka vini nga kaka kaka vini weka tu. Haba naibawe wa chala baba fude kuba tuli masaji muspa. Niyo mwano na yagala masaji ba nani. Nida. Chibu vini masaji. Nanti uliimba, uliimba impact. Mande pepele sana mdiyemu. Omulabi wano ya chogidi walai. Aji, osaze, osada. Wali wakusi kwa mguwa, mguvamu igozi, no kutonda we chicho. Chari chitia. Obweta avu mbagamba temanyi teka. Atenga ankula, okula tekuluma. Nti uli doruviri, nti oruviru ze, katutani sokuchusa kala. Yeah. Sitegidi, baga mbili nziru gavu, zizukole ila njero. Katina nini tandi sokuwele nga tui serious business. Yeah. Atika deni miaka, ilabe vuguli ya nziru nalima njiru wadi mainja msajja mkudu mnyo. Nti nalima njiru wadi Joffrey utaya msajja mkadi. Urukumati nalini nchasuma, nga imba. Chita. Aimbi ya kubu imba we. Ni mwa, tusinga chineni. Yeah. Oshitegidi. Yeah. Soka tunakuba kanyo ni ngambo ono gwe nalaba. Gwe bala beda gwe nalowe janti msajja mkulu mwana muto. Yeah. Ngamba haa. Nino kubira na magezi. Kakati nitu ya chenfu na nechi. Nga katugira gire nyi wano mfuna antia. Njagala munda gie mfuna antia. Urundani se business. Yes. Twatula ne tugamba kati kolabo oti tuide boti. Nenga ndaba era nangete chimala. Yeah. Kati nenga ndaba kamba bangi mbatulugunya. Banji. Ila tu watu kechisira nga kati manager kavuma ya nina ba imbi banyi nga kumpi Uganda yonaba kwa tude music wa Uganda ya balina. Kakati atinga senti tibafune yesu chinyini chikola chi. Chibasani dekola. Baina abana, baigala kuzimba, bagala kukulakulanya. Buli mune viloto bie. Yeah. Nino kula atinga anze, sija kusobola kubaba liwa nanyini chi company. Kufuna nga ate bo, ningamba kati mgeza akola atia. Naka kati nzeno. Nitani kukuo samu au. Niteka uguunti wa vina. Njagala nangi. Njagala ndagi mifunia. Waba nangi. Nangi nitani sokula. Sagala chinsali. Hawachukizi ganyani ni wachukiriza. Haba gana. Niba gana. Atengu ulu nangi nge ulida. Filifezi. Nga ndetabu indita. Ndetabu indita. Ndetabu. Baku wa Afrika na njikuba. Namba, Yeah. Nga basema kulo yon koze intia. Nga sema kula. Kojang koze intia. Nga antikati umanyigwe. Music yon umanya HV na chino si change. Ate muima directors wanji.
Ekitegedde guno mulimu kati tukuze tutya ndiyo naye musobera n'engambo oba tusalawo kati nze ngenze kubanga wenyimba wano nfuna kino bwe kiti ne bwe kiti ne bwe kiti ate wembeera wano sijja kuyimbayo kubanga ate mugenda kulangawo nagenda n'abizaayo abamu ne bagamba kagende awo kagudde akagudde nga bibaawo of course. Ate munange abamu nga sajjita mulabe mu business temuli mulabe walubeerera nenzija nitandika okuyijja nga ngenda we bakoledde baba mpaddemu ne bampaamu nembookyamu ninga nange newempanga so wakati awo nitandika nefuna ekirowoozo ekyokukola cream production. Yes. Cream production njikola nga ntuula ngamba nti kati njiyiza nani nali sina sente naye Katonda najja nampa sente kiri kye nakola kye nagamba kye nagezaako kale tinagezaako bugeze oyo ninkola launch ya kanyampisa obligato yajula sawa oba emu kyokka ku mitwalo etaano ebiseera ebyo nebajula nebagalawo polisi negalawo era navaamu awo oba nakolako awo nalabira ne ku sente omuwendo ogwe sente mungi ninkeera nengula ebyuma wenagula ebyuma nengamba nkola nani ndingamba Evans jangu Aziza Ziyoni jangu Samali Matovu jangu n'abayimbi abalalawo netulumba niwai gwe abantu baki tebajjukizanga mwenda Serena nsubulosuna byonna byonna ebyo bagenda kubanga babiraba of course. Awo nenkuba nenkikuba nengula ebyuma nengula ntya nenjira ntya nga tulanga webalanga omuntu ono nga yakwagadde oyo omuntu oyo akulaba oyo asobola okusitula nakuwanika mu byeno otambulira mu bbanga booti naye nga yakutadde akutomuyayo bba so kati abantu bannange abayimbi bannange bafaani baffe tubakozese bulungi batwagala asobola okufuula kyonna kye baagadde so nsaba ku Serena nga mwenda mufuule kyonna kye muba mwagadde kale state ya band eryetegulooza engeri band gy'eyimiriddemu olowooza eyimiridde etya mu Uganda band music tubadde tugayaddemu kubanga munange tukula tubadde tugayaddemu ffe ngaaba band music naye nga ote tugayadde nti tukivuddeko naawe kenyini nkugamba banyonyi ekiseera bajja okutuuka nga bakulanga presenter atasaana kulabwa oba ku myaka gyo kati okubako katono ka makeup nijja kutuuka ekiseera ngaokuteekako ngaoyagala kukubako kino ekintu kyonna kiggwirekokijja kujjako osobole okulabika obulungi ngaffe kakati twatandika okuyindowooleza ku future maaso waliwo ekiseera kijja okutuuka nga nange wenyimba nga tokyanywerwa kitegedde duli nayimba nga seewoomereza feesi kwezaako ni kati nkola bingi nsobola okunyumira kitegeebisobola okunyuma kakati sikyasobola kuzina baana kati ngaaba alien byebakola ebyo sikyabisobola wewawo mbisi kuba nali byenamala byebakola nabikolako ebimu nsobola obikola nebituukiriza naye sikyasobola ate kubimalayo obulungi kakati ekyo kiva ku kintu tukula enviiri ezirugavu zezikolera ki enjeru kati awo kwekolayo side business okitegee nanga kati kankole H&M restaurant eyemmere nze mu mmere nti emmere newenabanga ntudde awo bagamba wano waliwo ngawo omusajja yayimbanga ekitooke aliriddawa ye kati nti yakola restaurant emakindye nti bagiyitaani nti H&M gyali kati nti tugende mulabeko oba olya wali nkusongereko nga ngamba omwana oluganda oba lukankana luti oba otegeera ggwe ayina amaanyi kyega nti oli mukoleko kakati nga sijja kubanga nkyali ku stages era obudde obwo mu myaka egijja
So yeah, kwe kulowoza ku business ezezo. Right. Nayo zino tunozi wobude concentrating. Yeah. Nada mugundi COVID yajirao iranze doza nze. Nzo mukwa abayimbi abatatu na mukamera nga basaba ebyokulya. Nti tuli bubi. Kubanga kino ngendo okukiyingira mu COVID agenda okujanga mazokola restaurant. Nana funa mu ebirungi. Yeah. Mu COVID mwatugo byotasubira. Yeah. Mwanguka aliye nkugamba lekira okugaya emirimu sente 10 olo 10 tokola chi mu 10 olo nayingira mu transaction enene nsoro okola we chintu ekinene mu 10 kubanga zinasikanga mu COVID nasikanga chapati 10 that is 1 million yes boli lunaku wenga tachimanyi golooza pa chapati huyu ali mbi chapati isto mulamba nokola chapati. So temuga ya mirimu guys to kole bintu nga tubala. So jenaveyo ninsoka ne tuva nzira kuchili ne tuva mu bugundi sema kwa nakola papas nakola H&M restaurant mami Joffrey tayana nakola yaina hotel already kati yena itate mbiabu fuzi mainja ali mulanji na balala baina nakola simanyi byesola paka lastani ali wao eyo mbozi ndala mko okay. Kakati netukola bwetu tiyo nsuko kubiranga tuli kati kusanga bwetu kati bani music abantu baloza nti tumuvuddeko right. Na yetu ali tuetekira tekira bukadde kati tukomyeo twakomawo ne samisa chisemakula na kubaselena na aji yabya mami rand bayinja naye najikuba bulungi kati njagala less nangeze ko nabe nga mwe mumfudde ekyo kyenno ekifaananyi ekirungi njisobola basi kisobola ninga nzi kina tinsobola bakugwa muziki ubanga waya kuwaya wanodobozi nja kunyanya agira mujadde ulira kulawa ne kacha itutaddemo akatanga uza eh mu atika hani wetegekira yeah I know sukari nno nchigida no tisumulungi mwe ndi mukunywa kahani. Abantu nawulira ko nga bagamba nti H&M kyali omugenzi mukama amusasire yakusasidde ko nnyo okufiirwa mukwano gwo. Yes. H&M kitegeeza Haruna and Murana oba ate ebyo byange nze nagende London mwaka ki gwe mabega kawo. Okay. Sakati wali amaduuka galiko H&M. Ekitegedde. Kati unagende eyo ninkigoma nga ndabanga ekitegeeza erinnya lyange. Era bwe najja bwe nali nkola akantu ako. Kati omuntu ate ekira kye njagala mbategeeze nti omuntu aba n'abakozi. Tekitegeeza nti bw'okozesa omuntu ate bayabani nannyini. Kati gw'okola wano. Era programu yo kati buli nsi yonna ekyuminza eyo. Ekitegedde. Naye tekitegeeza nti gwe nannyini TV. Of course. Ekitegedde kakati nze nina abakozi bangi nina ba driver nina abakozi bangi abankolera ku zi restaurant bangi abakozi nze byenkozesa naye si be bannanyini bintu nkutuma butumi ate omuntu wenkugweramu nti nkwesize mba nkwesize kati n'oyo mbambi Allah amusasire Adamu yali mukwano gwange kubanga niwe twali tuva eno mu Eagles era najja naye. Oh dear. Katinga yantimbira ebipande. Nambe. Ashitegede. Natimbe ebipande byangi nga njagaliza nyo. Nga ngira wonjogera kayinza nokukola ekintu. Yes, nange namwagala katinga wa mamba. Nenkolagana naye. Nelya ne muslimu na nomuslimu la. Nachuka nava mu dini ndala na silamu kawo no yali mkwano gwake. Oh. So na missing mum nakati missinga era yali bade wano osanga yali ze nayogera atenga ze ne ku TV ndala right yes so kakati nenkola ekintu ekyo nemuteka munyu era nayingi aba yali afuna ne wabanga takozinga akozinga sente za inokola chi akuzufuna yes nentuka ne nitufuna no wetu nemfuna ndufune nge kwene wange nyoba wange ya nali nsobola gamba nti kale mwali mugamba bwe bityo kambi jionteke wate ekyange asiwe ndi wenokola ni abantu baba n'emikwano baba n'abakozi
ababa bibakolera aba bossi nisi go mukozi paka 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 kitocho kyali yeah I knew the fact that aba amazimaga lwonti bogenda ku H&M restaurant now we don't you know boza ku bantu no baboza ko no basavinga ko bagamba atoyegete ne ku cyo kutegikira obukadde nange abantu abatulaba ba sweetheart to abali mu bitongole ebyenja bulo mu fields ezenja bulo you are an artist you are an engineer whatever you do whatever you are muza tulina okwetegekera maaso awo that's what Haji Kyabadageza ko kutugamba naye abantu abanyuma obuntu obwo okutandika ekintu nga ye alowooza China right now kyekyo era kyalubeerera bayo ku magezi Haji bweno munange alowooza ndijja kuba bwoti olubeerera nkusekeredde banganzi waliwo ebintu ebituuka nga kyo kiseera kituuse okaddiye nga ninga tetekyakunyumira nga zino nga n'engoye bakuzizika buzizisa okubeera nga lukufiitinga ejo nno ekiseera weekiri ekitegedde nolaba ngaoli mugaga nogala mugaga waku no naye nga ali mu canvas atambula nabigere awalula buwaluzi ekitegedde yali avuga zini zaffe ez'amaanyi njagala ekitegedde eziriwo nga bakuvuga buvuzi bakwata nokukwatiriza okukolaki akaseera ako mukalowoozeeko n'obutanyuma ki mirimu okugattako sente kugattako olukumi lwelukukola ki olukumi lweluweze omutwalo omutwalo lweze miliyoni bwebityo obutanyonya mirimu kitegedde nti nze mba wano ojja kundaba wano ondabe mu chapati ondabe mandazi ondabe outreach says buli wogatte wiiki egenda okuggwako ngaolina at least ensobola okubeezaawo abaana mu school fees tewekumira mu SC da ku ground ground iva mu SC iva mu SC da ku ground da ku ground wali ekintu ebirungi ate omuntu wa wansi oyo alina ssente ejakukulidde bwati emwanyi terimba ati tugenda kumulamu katono bwetukomawo mu lugendo lwo nkimanyi mulimu ebisoomooza naye ate ebisoomooza nga weebiri era olina by'oyigiddemu mu ebyo katumulemu katono bwetukomawo bitubuulire tulina Haji Aruna Mubiru ekitooke kifansalira era nga concert yo etembeddesembedde bannange tugenda kuba tujogerakaawo nga tumaze ebisoomooza byayitamu kano akacayi kano kengenda nako akakopo byona tubikola mukampa of course ogenda tuka rappinga bulungi nyo jimmy rappinga kano kwenene kati neketirayi abibalenga ye ebisoomooza Haji byoyise mu lugendo luno tubirye mpolampola then tugende mu concert ebisoomooza tebibulamu just okwerekereza ate okumanya nti nsi tekoma leero ninkyanja betaaga okitegedde naye nsinze ku ssaawa eno ebyo byansoomooza nga ebyo byansoomooza wabawo ebisitula byotuuka nga tekyabiraba binyumira ku ssaawa eno nyumirwa nnyo okuba nga nanze ekivulo nga nolaba nti nanze Serena nejjula nti restaurant H&M tukola 24 hours emakindye nejjula buli kadde awo nno nange obulamu bujja kweyagala ate nange nyambikuba bwe batalina nga bano baketti baweeyo nimbokyeyokyeyo tetulina kyetukubanja bikoze mpasiza nenagambyeko nti ndi mufumbo kyekibadde kyekiddako lwaki obuuliriza kyekibadde kiddako lwaki okyetaaga Haji abantu abajja okuwagira baagala nnyo baagala ki nokimanyi nti abantu tebaagala mufumbo abantu gwomanyi ekizibu kyetwafuna waawo nga tuwasiza netuwasa tokyogerako
tachaina future kati. Eh, oh. Ata w'obuvunaanyizibwa obumanyibwa engeri gye bugongera kuko amaanyi mukola obuvunaanyizibwa abantu bo bakiraba kale nti abafumbo obufumbo obukongerako ko responsibilities anyway bweyongera alhamdulillah tuli bulungi tetucomplaininga abaana tuzadde ekimuntu kiina tukola katusigazayo kola twagala tukola olukola olutabanga olwe lwa Serena kitofu show nga mwenda August eyo so ka tubulire mu expectations zili zitya kiche tusubira line up so ko tumire kuba manager Haji abo bantu group jokoze nayo jogenda kujja nayo ntumira ntumira Haji Keti Kavuma ali ako bondi nonye kayera wemva wano nga mazo kuchukuba nyagala vuge ko ku nice car nanzija ku Pacific bondo stegede njikube na yesi manyoba nenga chemba musubira bandange mbegayiride mujye kusedena ngo bude buchari kubanga tukoye in fact twabadde mu meeting ne nabategesi ba Keti ba Jime gamba abantu tebachali bigye byadi bibyo kwenyiga ku mulyango ate ticket tuzigutundirawo bazitunde ku street abalaba bafeze ku mulindi guno tebachisubirawo twagala tukitumanyene mu bagule ticket zigwewo tebo zigwewo tumanye omwendo gutgene okutegekera omwendo weguti twagala ganti ate kati police gaddewo ate kati police jeje tugwe tukubye tugene twagala muntu waffe kukubwa ku muggo oba kusindikibwa ku binnya ku ngatu tingato ino njeri gwe ngajua onimirira oshitegete ii likanzi leo njambala ate Masaka oba wanu wanimyo kuyingira ku Serena nga wajude kangende emukono nkeere kuolo musango gwange zina tusireti woba wajude mukono nga sisobode kuyingira era tonzirugaza kangende Masaka paka mitiana paka Kayunga izo dates zigenda zitya zigenda zidilingana tusoka tusoka mukono maya tusoka Serena wanu tuveo tugene mukono enkera tuvee mukono tugene Masaka tuvee Masaka tudde mitiana ne Kayunga pozi bakuzala Kayunga ndi wa Masaka wanu Masaka kali sizo oliwe kali sizo awawo webutategira aje mu town yawo kuziddamu awo eziddamu kasolo manya aluna kasolo ha abusaba manya minister no chengamba andi bobo manya ziddamu bochalawo bobo chala tikito noduka chwi oyongengerayo ziddamu bobo manya kubanga ya duza LC5 Tobimanyi. Nzichemanyi awo motuka awo then we go maso. No jiro shwi. Okay. Munda. Munda kale. Akati awo. Yes. Jitugendo kuchukubira ate. Abe Masaka mwina wa chotera una. Fena tugwe ku Maria from Linde kunga abantu. Honore bakasolo nawe nkutadde yo kunga abeyo. Sagala kuswala tukunga abantu. Bakiri twaga tukisawa nga buchimbu nga kitu kikute mitiana mitiana iyo wali yani goma niyo mitiana iyo babani mje bali abalaba mwasuze mtia abana basuze mtia kati bagambe bakungina abo tubagala mitiana ne Kayunga bana bagaga be Kampala be Kayunga babu baumalumolo ba Mulema tubasindikeyo balete babaleta biyo ne kati basukuba joge wano mukemeza bazigule zigwewo babulwadda ba Hassan bulwaddawo baguli banangi bane mujye mugule tebo zigwewo tusubire jihaji jemusubira echenja ulo kuchino chitutu tukoze rehaso sisobola kugamba kyo subira kubanga nawe nkwagala mu surprise surprising ekyo kuyimba mukimanyi nti nkola ki manyo kuyimba unze nchuli anti manyo kuyimba ate ne nyimba nungi kati jangu osasulire ekyo kyengenda okwongerako kubanga nkoze rehaso bulungi ebisale biyingira mu tiki mugundi tebo ejenkugamba munnange gwe ndoza ne NTV jabula tebo
nze nkubulidde byonna tugenda kukola. Table ya milioni 3 zokka. Yeah. Ticket ekutwala ku table. Mhm. Ya mitwala 37 n'ekitundu. We walokunyigirizibwa. Mhm. Jigule mangu. Mhm. Nashitegede. Waliwo table ngambye ticket ekutwala ku table. Gwata ina milioni 3 mulundi gumu. Mhm. Kwate mitwala 37 n'ekitundu ogaende wanokusere na weziri osasule. Yejo kutusa ku table kuli abali abantu abalala. Tujja kutuza n'abantu manyi nti eyo class at least omuntu aguze byokunywa n'okulya emmeze ejja kubanga biri uko kyagala kyotuula kyotuula kye kitagenda kubeera ku tebe eyo yokka yes kitoofu okitegede yeki kyekyo ye nenga byonna zigenda bigenda kubeera ku kakati ate tetulina ordinary fete eno VIP show okitegede eri tebo ya mitwala meka ya milioni 3. Okay. Eno mitwala 3 musamu ne kitundu ye tikete kutwala ku table. Nimafuna ote ate VIP. Kati VIP ye mitwala 10 na 15. Ninga bonda bwe nafuna VIP treatment. Yes. Yes. So kakati atema to Momo Pay MTN ni jana twa discount. Ne chikwata mwao. Oh, because nebikola kati ogya kwa MTN nonyiga star 1015 star 20 ash yes ticket yoje funide kwa mitwaro 10 mshikid fetu bitu kwata kwa MTN tubiye manyife fetu aga ntoja fe 10 neji ne yabambe na fetu chifu kwata bitu kwata ku MTN tubumba pa customer aba tubongede ke mitwale meka 5 atene jane kola kadusa akalala mu period yene ya concert bonyiga star eliyo soka star 1015 star 20 ash yes nge kutusa ku ticket yabade mtu wa 15 ngojuga mtu wa 10 kakati neko la kala star 17 star 15 ash yes au kola tune ulimbo bo lutadde mu simu yo munda kati yeja kuweza message mu banna mu kisao owangu de mtu wa 10 ejo kulya ku Serena ngobi katungo bimaziye yati byonna concert egenda kunywa concert kulia kunywa kuno kulia kunywa kete promotion diza bantu intula ya njawulo gwa sasude VIP ticket asasude table wajja kuba online kutwala ni uno janga otukereye mu katono okera wa mukitegeza sawa 2 kubanga subiro ku bantu uno tukaleti ojja kusanga mukwano nga ninye koko ku stage omundi ogusoka ashitegede nakati bagenda batterawo ebimuli kugundi ya mwao abalinya kugundi obwala obatwali kubo lijja kubeera osi byakwenyiga ekifo kyo tejja kutula muntu n'omu naye nze saagala okwate sente zo ogule meeza 10 olime kujja nze njagala kuyimbira abantu kati ekifo ekyo kyoguze nti nze sijja kibeeramu ekyo sikyagala wabula keero gyo kitulemu nzije nkuyikoleki so akati n'abaana abalaleera bulimu ojja kutuula ebyo nno keti yakiyingiddemuko yakirowoozezaako olw'emivuyo oba si enkola ebadde zingaebeerawo abantu abo batunda tiketi ku mulyango manya eri mu makubo ebyo bafeekinga olutale lubeerawo alina tiketi ntuufu ono talina ntuufu bonna bali ku mulyango gwe gumu baagala kwenyiga ono w'okirabira nti nfu ate obudde babugenze ng'ono omunyigiriza ashitegede so kati ebyo twabye wazegula mangu tiketi ojje oyingire ng'obudde bukyali kituufu ashitegede endongo yakoleki ekaabe abayimbi bonna abakuwerekedde ku bibaliwa matu ekyo kiri mu bayimbi baami mwebale n'abadde takikola akiyige abayimbi waliwo abayimbi abaguze tebo ngaho nayo Geoffrey Lutaya agambye agenda gula tebo president wa abayimbi Ed Kenzo bangi bangi abaguze bangi abagenda okikola so naye tukole mangu kubanga muzituteresezza ate tetwagala tugaa nti ate munanga ate nagezi nabyajwe
ayaguze tebo namu abazi tutenga musitumiza musasuri tumenye nti kikoze eki tumenye nambe ntufu yokutegikira serenda ba organized kete organized omuyimbi nganze ndi organized kakati n'umwagizi wa fabe organized kibenga chukuba paka kuulira bubi okay abakwerekedde ko bibani abamperekedde ka bayimbi anti nagambe fenna ubayo tawo yangambi haji Mbade njagala ntulekao nange nkulabeko nga bw'oyimba. Manyi oli muyimbi wange. Namugamba nawe kenyini kiligulinga muzimu ojja kusikirizibwa okole ki? Abayimbi kitegeeza nti abayimbi mperekeddwa ka abayimbi bonna. Naye si bonna. Olwa time egenda okubaki ejje kuba ng'etugoba. Gwo muyimbi yakoze ndi rehaso. Niwe oba toyimbi bambi kuba abasinga bakoze rehaso. Wobanga tusobodde ate n'abe Masaka batwagala abeli abe mkono batwagala abe kanyuma batwagala n'emitena batulinze okay yes ai bigenda kuba bambi bigenda kunyuma nnyo aba mulebwa fo wamasse mutya ewe gulire ticket uje ku concert ya Haji Haruna Mubiru ninga abakoze ko kuraso wobala byendoza aba mori nantume ba nono omwani ono njako Aryan Skin yakoze naye agenda kuimba live oli mukwano kwa Aryan Skin oyo Aryan Skin ali Mariam Ndagire wanje mukwano kwa Aryan Skin anize yes na oli mukwano we mwe muli enkwacho tokwacha aji ino kwa saba saba binango likusho yes abayimbi abato bano bagezeza ko kwate chintu ne bachinyweza oba chichi chibaso kuteleza abayimbi abato bafwe kola kirungi onzo chikolo lwe tavunte mwiteka no imba kayima nga kabwemu na isi champisa right utegete mgamenti oluyimbo olukuja ko namba zezimu lwesonyiwe fubo okulaba nga oyimba oluyimba nga lugattawamu lujja kulwawo lujja kulwawo okutuuka mu bantu newe lunywerayo balugisaayo mbazi mutegede so balekirawo ebiyumba ebyokuwemula wakati n'abaana baffe baboononyi omwana wo n'okiremerako ng'ayimbye ekigambo kyayimbye omugamba gwekyo tokiyimba ajja kyesi bakonyagambe lwaki bakiŋŋaana ojja kuba olina abantu abakulu ab'ebitiibwa omwana agenda akubewo ekigambo mustegede so tukyali bazadde naawe atanaba kuzaala nga okiyimbirwa kuba tonnazaala ojja kuzaala ate ebyo ebintu bisigalawo bulikadde buli lunaku yes hajiwezaamu otya amaanyi mwana mu kuyimba mu kutambuza obulamu bwa bulijjo mu businesses wezaamu otya how do you keep motivated haji nze nekkiririzaamu nti nsobola era kisobola sikigezaako Wenatandika okuyimba, wenatandika okusala enviiri nazisala. Nabo abagagga abo abasinga abo abeekayunga bonna abo. Nze nabasalanga enviiri. Nakikola ne nkiggusa. Ne nkwata ekirala emigaati ne njikola. Era nina bekiri. Kitegedde. Nkola emigaati H&M bread. Yes. Kitegedde. Wegiri. Buli kyenyingira nze ndaba nga nkingira nkisobola. Segaya nyo sewa nyo mirembe banga nze nebaka sawa mwenda kumpi buli naku nenzu kuka kastamva kuswala ate nenyingira ekirala mulekira okulekira ba manager okuja ko mabali na abali profession nga oli ye manager ali professional ye ali manager ina watu kana akola ko kubibiye tegede so to mulekira nyo mirimu wenyigire mu kero joji lambulemu omuntu kino kitegese nga bwenkola nkera ku machani nga kati ngenze wano ngenze wano ngenze wano we mala we mbaso bode ningina nye mpumbulamu ate ne mbakiribira bwentu so bwentu wenyu sobodo kubera nga ntambuze bino mujange okay ore tutumo lyo ina haji walu ebintu byo chakola ore chucho chuli nga ubalu ebintu bi like biwele sa nga tu eh ndere sa kati nina biye nkolanga kwa tuja bimanya. Na inga chono manya. Nchivako. Mshitakiti. Kati nina nkofira. Yeah. Nina wesija kutu ukuru nkofire. Kati nkofire nubwa haji. China klasi mchinteka. Nga hii haji na ina chukoze chino. Kati ngambe chogana haba chogide kanche wazo chogira. Sija gendao.
mushigide na yi chine cho kuimba mbala nti haja ayimbye mbala bwe naba nasira mu muntu sigenda ku muzikiti nagenda ate ku church kakati nyingi ani kofia yange ne gamba bako mwenge na msalamu olaba agambi kitegeza kitofu yo olaba agwerekeza ngate munji kakati ate musango kibwa abakoze kitofu yes okay all right obugambo busemba yo haji message kijoli na ile gwanga obanga message tetunda jituka ko oyagala abantu bakujukire batya banzukire banzukire nge yakole ebyafayo Serena ntizage ndokwera sawa mwenda ngonga amanyo kutevunya ngachu nga abantu bawuma bumi mutegide nti najikuba nayimba habebira nigwe keti rasho mpayo kamoto kamwana nokaleta gaji kubyonkoze kwa mfetu babeze zao mugambe iyo keti fetu mboze zao mutegide yali amanejinga nga managinga air nikati ufunya abantu tuwe abebirabo perfume njagala babelenga banjira uyizibirabo njabo bisho babaleta tesene njagala nyo kunyo bulungi che kisoka kitofu njagala okwambala bulungi ngate nunjo mpira doza mugulaba ate nyambala nyambala designer njagala bana basi mujeyo nyo iPhone wali zili za katingeno 15 mase ojitekeke tesome jiteka kuboti ne scanning ane soma bibi njagala ne zine zoomingire eri okutuleri scan naja ne soma naja naga haja yamba de kitofu wewa aje ebintu ebyemirembe technology ngagenda achuka omutadote mu byokola tugeza ako chemba nsobode sija bimalabyo na nika kati ngafe point ogundi mu byafe bya ebya restaurant to come point of sale tio ati mu bine byokuyimba okubiranga nyimba za fetu za prodinga ku YouTube yes. Media platforms gwininga ko liwonna yeah. Yes so tugeza ako chatsonde yeah, I know yeah. Haja abayimbi bayina obubadi bwabanga ayinayo ba concert banga atera kutta oliyimba natera okuluta nakula obubadi obani barwana obani bakola batya nze nchi mu lugendo lwa Eagles ne Cream ne kuyimba mbadde mu byokusomoza na ye okurana nokugira tekirimu bana bayimbi abarana bekuba babulirireko si kyampisa nagambye ntegereje bakuza empisa ziweyisa mu bantu aba basajja abaketi kavumani kusawe eno musange wa kitaayo walinga zehajiro nafukamira n'amabuuza nite kimujjako kuba nti ebiliyoniya era mukadde kasita akkiriza nti bambi nakuza bulungi olabye onyawude mubanji nofukamira emikisa gyamu ajyo gimutambulirako kitegedde so kakati naawe buli wogamba nti kanwane tuba tumanyiwa mu ingeri gye bakuza yeyo kino ekyokola abstant nti kino kigenda kugenda kutegeka kivulu kyapeninge basibanga kuleka ogundi bukibiki obwo oba tewesiga ekyo kitufu kyolina kuba abantu kati nze seta asistant okubeera nti nanga Serena kyolina okikkirizaamu olwedi kizitowa okumala nti kijja kunwanirira byebyo okay avubuka obagamba ki right now abavubuka mbakutira kukola na butanywa mamirimu mbagambye nti nze okutandika business eyo ya chapati buli wofuna ekingi kigwawo era mu bungi kuba oba okifuna mu bungi kitegede toba na kutoba temunyuma mirimu obuvubuka obwo oli muvubuka naye ekintu kijja kukula nze nawe nibugamba nti mbe mpulira abagamba kyokka akasajja kakadde kakati tebavuma bukadde ogwo oyagala kufiira awo ku myaka gyolina yes obukadde gebagamba ge magezi kitegede so mukole temunyuma mirimu muve ku biragalalagala kitegede waliwo niyampaka kyayaawo ngamba kyalimu okay akaji temwali mukindu temwali mukindu naye yabaki yakitegedde bwira kwali alaba naye olunaku lwanga mwenda Serena Hotel tugenda kukikobambi mujje amaanyi gange gonna gandi mu mmwe ddala nange nja kukola ekyo kyensuubira nagange nja gafuna namaze okumpaagamu oluyimba olulungi kuggwe
luina kuba lutia olimba olunyi kunze balita ngalwange yes baluita yegwe na ye yondu feelinga nyonyonyonyo irando za muja chilaba yeah ndu feelinga nyonyonyo nina nene ne kanyampisa kanyampisa Lusufu Mwari wabi afayo Kwa njimba kuzimwe zampasi so mchala Njimba balusa wanga mutwaro Nekati omukazi yena hata luagala Yeta ya luagala nga alaba nga Anyampisa nga wabu yali Labu yali Hata tu ya ntali nyanga gama Nti ya awe nusajia chili ya kachigenda punga Tako Kati na lungo bie misindi Yali yanku bie ni chiboko Naye kyerunkoledde alhamdulillahi rabbil alamin. Yes. Omikolo ginyuma hajaruna na mmere. Omugole n'otajja kasita nnyimba ku mukolo gwo. Yene sadala leta tiketi zange manye meza haji sadala nkogedde kuno. Yeah. Twagala sente za table. Yaguze table nya. Azili tistwagala kutusudia sudia. Ashitikiti. Yeah. Okay. So Bihebio ndoza. Yes, bihebio. Oh, na ye, ulimba, weba malanga wa lungobeza, mchala lungobeza, na muimbira samba gown. Oh. Akate kuwati na akagala. Hei, ngejo imba kumukwana, nungu imbanga. Aba, I think tu ino bazamu amanyo, kwa gala kuno kuronji. Tu bazamu akawanyi kwa gala. Kwa gala noko. Tabayigiza kwa agala. Ate tabayigiza kuchayi. Waluwa abamanyi semitima, waluwa abakoze webati. Anti wabawe nsunga. Anti beziza kutuwa. Teri alibu binga, taina watako lila nsobi. Ashita gede, oba mulungi, mwamuntu akoze birungi. Wokole bibiri oba mubi. Ate tuagala webe kirirebu, mandangiba nanda babati. Abantu abasinga mwe, mukoze ne mugwamula abanamba nanda babati. Na yu nukola weo na kuchowulira. Yes. Kuchisanyi so mtima guo. Kusuguru kuwe lango wangara. Yes, ora mbatisera. Okay. Tugenda kuba kanyi. Ndoza lulimbo lusembe tugenda dubawa na yenga sibula abatulaba. Program ndoza wewo. Kaseda kade tukali delide na ye. Wewo. Banangi minawanda wako NTV. Nzize wanuransonga. Mujie kuse. Kupa ita kusele na mujie mpagiri. Budi omosu uweku mpagiri yomgiri yona jokola zichi. Yeah, obato so. Je gulira abantu. Oshite kide. Nga togenda kubawo genda kuwela buu wabwedu wa Uganda. Mzawa mayanja. Ayagade. So wanu kumpa yomyo nchikumi ga haji. Kwa ata wewele mu. Haji otukole de. Yeah. Otimbi de. Haji obikoze. Oshite kide. Mulete bidabo mugule tebo zigwewo ayo chegede kubanga nange mbe ulira mbe uri ambe feelinga ngula boli ready hands yes ndi ready yo okay so mujenga mwenda Serena okay nga 10 mukono 10 na rumu Masaka 10 na msambu Mitiana ne Kayunga mutunyende yes bakwesunze bitya benake obadi mulabye mulungi nyo tugenda kuba yakayimba akasembayo mu bibiemu nga wetwetegekera sheno tugenda kuba yo mubungi mamyami wange yagadinya mudoza kamuguliyo ka ticket mama mama nanyo mama nanyo nagende and mule wali mama abiyagala nyebyo esika jja kuba kakira wali mitala byo byo kulana okunya byo natomo byo nabyo na Sebo keti ya ulde mama na nyunga, guguza mama na nyunga, nga mamu wabia kulibia kunywa. Yeka wati. Yes. Kale, mamu kwano. Weba ninyo. Thank you, thank you. Bye.